Ebikumi n'ebikumi by'abakungubazi bagenze ku kyalo Obutale e Kaddugala e Masaka mu kuziika abadde omubaka wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya. Basoose mu dduwa ekulembeddwamu amyuka imamu w'ababaka ba Palamenti Hassan Kirumira Lukalidde, omubaka wa Katikamu South. Wakati nga balombeddwa ebyokwerinda basizeeko emmanjo batwale omulambo gwa Ssegirinya mu kifo ekirala kye bateekedde ku kisaawe. Bano balemesiddwa bannakibiina okugutwala era poliisi n'amagye basigadde bakoze olukomera wakati mu kavuyo. Simanyi security gyetwala mulambo, nze kyemmanyi tuzze kuziika, then security etuwa obukuumi, kyemmanyi. Baab'enganda za Sseginya akulembeddwa maama we Justin Nakajumba beebazza ab'ekibiina ky'e NUP ne palamenti olw'okubeererawo omwana we. Nebaza pulezidenti w'omwana wange Ssegirinya Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'okuba nti yamuwa kaadi, era kaadi ebadde ennyamba kinene. Ayogedde ne ku nteekateeka ey'okubiri ebadde eteekeddwa ku kisaawe nti kyabwe teneegayirira babakkirize bagendeyo. Naye nabadde nga nsazeewo tugende awantu awagazi ku kisaawe kyaffe, liri ettaka lye tubadde tugenda okugendako lyaffe, era nakubidde omukulu ne mutegeeza nti ettaka lyaffe okusinga okubeera wano awaki awafunda ng'abantu beenyigiriza, naye tekisobose. Kyokka abadde yeebaza omubaka wa Nyendo Mukungwe era Kamishona wa Palamenti Mathias Mpuuga Nsaba bannakibiina ne bamwambalira. Nga ndi mu ddwaliro annambudde n'ampa ssente zibadde zisobosesa okubeerawo. Ye Kyagulanyi mu kwogera kwe atenderezza obuvumu bwa Ssegirinya mu bbanga ly'amaze mu byobufuzi. Ssegirinya yali yaŋŋambako njagala kwesimbawo wa MP. Kale bwe ntera omukuba olwayi ne mugaana, naye Ssegirinya ogenda kwogera luzungu ki? N'agamba, Mr President, nze nsinga Amini oluzungu. Naga nze ondaba wano Amini tolaba ebyo byonna bye yakola, naye nze musinga oluzungu. Ne twogera ne ku by'ebitabo era nakakasa nti alina ebitabo bye, naye era yali yansuubiza nti agenda kuddayo asome, era Ssegirinya yaddayo n'asoma. Yewuunyiza abantu abeekutulako ate okulaga obwagazi bwa Ssegirinya ku ssaawa esembyeyo. Twategeezeddwako nti wabaddewo kaweefube ow'okutwala ow'okuwamba omulambo gwa Ssegirinya ogujja wano, naye ebigambo Ssegirinya bye yatugamba njagala mumanye tebyayita buli wamu mu ensi eringa frequency. Fight Ssegirinya, fight! Mwenna abalwanye si mmwe mubadde mulwana, Ssegirinya abadde alwana ng'ayita mu mmwe. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.